Omanyi ekizibu kye nnina kiri kimu. Abantu bakola ebintu sikyagala kuwakanira bantu. Kati omuntu gwempakanira ali omunze. Shalom nze sikyawakanira bantu. Mugunta nza kikola ekyo. Sikyasobola. So kisoboka okuba nga baakikola obanga just bino bagamba olulimi lutonzi kuba nange nali mbaddeko mu mbeera eyo olulimi lutonzi. So I don't know. It's bitu bya ssuna ebyo. There's a lot of healing that has to happen, Shalom. Ate nga walina okubaawo side emu mu bintu ebyo byonna walina obbaawo side emu ekkiriza nejjayo nesoka nekkiriza nejjayo okumala nebbanga nesimanyi side kye n'ekikola kuba ebintu ebyayogerwa ebyo ebiseera nange byantiisaamu ne ngamba omanyi there are statements that happen and you feel like wow. So I don't know if she was serious or not. Tuyasuna ebyo si byangu. Kyega kirimbu omuntu nembeerako mu mukwano nemba nga mbadde ba mukwano nga muli baagalana ne mutuka ku point eyo. That is what happens when love goes sour. Jabola njagala nnyo omuntu bemba twawukana. Manyi nze njogera nnyo omuntu edda nga bwe tuba twawukana n'omuwala. Soka nembeera nga njogera naye n'enfuuka omusiru so that you get closure. There is nothing as bad mu nsi eno nga obutafuna closure. Abantu closure mu Luganda kwe kukkiriza. Closure. Kwe kukkiriza nti kati kino kibaddewo. It has happened. Okitegedde? Accepting the reality. Abakazi n'abasajja oluusi babeera ayagala just oddemu mwegattemu omulundi ogwo. Omutima gwo gukkirize nti kati ekyo kiwedde. Yes. That closure. Gojolabe abawukana nga balina mukko ne ku baana. Omukazi oba omusajja kasita bakkiriza ne baddamu ne beegattamu ogwo ogusembayo. Ogenda olaba oli ate owolokose. Omusajja atandika olaba tewakyali nnyo kyamaanyi kiriwo. Mukazi naye n'agamba owaaye kasita ekyo kiwedde. Ogenda nga bakolaganye. Naye abasinga ekibasumbuwa akasemba yaako. Natwali abagamba akadda nnyuma kabi kassa. If we are done, we are done. Anti kisinziira kakadda nnyuma okazza otya. Most times that's where the closure comes from. So, I don't know. Everything was handled the wrong way. Ekyasinga osajjula olutalo lwa Ssuuna Ben ne Nambwayo because kati ebyo gye byava.